Mbarabusi zako mwebale nyo okubanga mtu kuberera nze waswa Emmanuel musubira mwe bulungi mwebale nyakadeke mtu wa ate tubagala nyo nyonyi ni dala njagala tutandikire ko kumukyala amanyikiddwa nga Winnie Nwaji bagomita Winfred Nakanwaji azeyo mu gym asobola okubanga ate addamu okushepinga omubiri gwe ajukira omukyala ono yomu kubachara basingo kwa gara figure ye eberenge yimiride yomu kubachara basingo okufaayo to make sure ndi omubiri oguli strong yomu kubachara basingo kwa era fit to an extent nokuwa nasobola okulwana because abeera nnyo mu gym ekyo kugalawo kwa gym olwa COVID-19 yajja lockdown n'ebirala kyamukosaamu nnyo n'abeera ng'embeera gy'alimu tekyamusobesa genda mu gym zino era Winnie n'abeera nga omubiri gwali gunanisa okuluzinga out nga nandisa okugejjerera ebitategerekeka era mikwano gye ne bafanizi be ne balambika okubanga bamuyimbirira ku social media nti ageza ebitasaana naye binabira teyina kyakukola kubanga teyina gym yakugenda paka recently wano president yakulawo gyms zino era nga azeeyo yatugambye nti azeeyo okukola kye bayita factory reset addemu ajjuze omubiri gwe addemu aguzimbe guddemu kushepinge kubanga kubadde kutandisa okuyiikayiika ennyo nga kutandisa okuva mu shepu eri gye tumanyi Nwaji yemu kwa yimbi abalina emibiri eminene ennyo emizibu okumaintaininga singa obeera nga tofa ku mbeera zo singa obeera nga tosobola kwerabirira kimala oyinza oku ending up nga munange oyise era Winnie Nwaji ebbanga tuno nnyo abadde agejjulukuse nga si yoli nga matama gamugezeeko akabida katandisa okuyiika amabere gatandisa okukwa n'ebirala ebiringawo nga byonna biva ku ki ku mugejja omungi gw'abadde afuna kubanga bali tawakinga out ng'asiiba nnyo waka nga tawaayo budde bwe kugenda mu gyms kubanga zibadde nga nzigale kati bwe baziguddeyo n'asalawo ku ate management ye ate badde bamusindike mu gym addemu akuba ekintu kino okulabika nti ate akigusa gye kiyina okubanga kigenda omukyala Winnie Nwaji Winnie Nakanwaji oba gomita Winfred Nakanwaji so bwe kutobe guli katusubira okubula bako mu myezi ebiri eginajjawo ng'ate azeemu okunyirira nga bwe yali emabega ng'azeemu okubanga ashepinga kino kyakola ekikolo ekiraga nti ffenna tulina okubanga tugenda mu gym zino okusobola okulabika obulungi ekyokubira okumaintaininga emibiri gyaffe nga miramu kubanga omuntu agenda mu gym ng'ajiminga toyinza kubanga omwenkana bukubeera n'omubiri omulungi era mulaba Winnie Nwaji amedisita embeera n'agyayitamu ekintu ky'okukuuma omubiri oguli fit ate okulabika obulungi akikoze era akifubyeko n'asobola okubanga alabika beautiful n'okubeera ng'asikiriza nga bwebiraba kale nno bwe gutobe guli kino kyakola temukiraba bulabi ng'ekyokusaaga wabula kibeere ekyakuyigirako eri abalala mwenna nti gwe yeegomba okufaana Winnie Nwaji olina okumanya nti Winnie Nwaji agenda mu gym neyetereza mmwe abakyala banenene ng'embiri gyabwe temugyagala kopa Nwaji olabe byakola nawe ogende mu gym osobola okubeera n'omubiri omunene ng'ogwa Nwaji naye nga gukweyagaza kuba munene agulina naye yeesobola Nwaji yeewo okubayimbi abatona ennyo asobola okujja ku stage n'azina amazina bubi nnyo abasinga kye batasobola kubanga abakyala muli banafu singa omala okugejja mu pressure n'ebirala naye Nwaji ajja ku stage nanye emyaka 40 nawe n'okkiriza Nwaji yeewo okubayimbira ku stage n'ayimba n'akasuka eddoboozi kubanga agenda mu gym n'abeera strong enough omubiri gwe ne kubanga gwemirira kale nno kyekyo mubeere gwe kimiramu.